abafumbi b'emmere mu katale ka ssente wali ku ddemba akamanyiddwa nga Owino bevumye empaka z'okufumba ez'ekimmere ekiteekebwa Bukedde famire era ng'abafumbi bonna baweereddwa ebintu ebyokufumba n'oluvannyuma babiteeka olwo ne batandika okufumba era nga bakira abakozi ba Bukedde ab'enjawulo babalambulako okulaba ebifumbibwa. Empaka zigenze okuggwa ng'abantu babiri okuli Hadija Nanteza ne Hadija Nansubuga bebasunsuddwamu olw'okusukkuluma ku bannaabwe era nga bano baweereddwa ebirabo okuli Gaswa Shell ne Dikodayago TV abateekamu ensimbi. Bakira bino bigenda mu maaso ng'ate abamu ku basuubuzi nga bwe bayimba ennyimba era nga waliwo n'omwana omuto ayimbye n'akyamula abantu ne batandika okumuyiira ensimbi. Wabula nga ku mbaga yakutabula musiwuufu waliwo abasuubuzi abasiwuusa empisa ne beegwa mulaka ng'enta yavudde ku mmere abasasi gye babadde baleseewo nga bano beekubye ne beeyuza amasaati era bataasize bataase.